Asatumwenda ajikute ngataji kubanga kechibo ajikute mzai wa kazi anabakamata basi vizuri sana njaka labate geiza eramu mpuli ze burunji buru omusati buganda wano ne na wano busoka bagamba bugu akwate mpora kamu katonda ya zimbe seno katonda ya zimbe seno kunaku mukaga ndaye na fetuli bakambwe tuli bakambwe twakwatagana ne konyi na majega UPDF jagala bategeza konyi bamukuba ya maranga arwana emiaka abiri mukaga bamu kubakati ali Central African Republic kilomita 12 okuva mu Uganda tajja kudda mu Uganda ate bamma zamanye kwambale na mukuba amaye bikona awo chichi chenjagala bategeza bweto amalecho twali tusigaza ekala moja ekala moja wanamula baba kala moja bali ejinja abambali bali abambali kusia kala moja yali ne mundu ngabatebereza bali ne mundu mutwaro munana 80,000 guns kala moja yali ne mundu ezisinga e mundu ezile Kenya mu maje amaje galina agamba tutwali 3.15 mu police e Kenya mu prisons ne intelligence yonna byonna kala moja eyo yali ne mundu ezisinga a government ya Kenya na ija gara bategeza katu wetu ogerira President Museveni na majega UPDF baso mro kurana na bakaramoja bakaramoja baba teke mundu zo na tewali mukaramoja aline mundu kate karamoja nja gara bategeza Uganda kakati okuvaka bom kumpi ne bode ya Sudan Ethiopia okutambulira ddala paka Tanzania mutukura ekiro na misana osobola okutambula Uganda eri ku mirembe njagala bategeeza osobola okuvuga emotoka okuva ebusia novuga iganga bugiri iganga oba wano ku luguudo luno nogenda e Kampala nogenda borders ya DRC Congo Goma Uganda kakati ekiro na misana Uganda erina emirembe kiki kyembategeeza abantu abamu bali balwanyisa bali balowooza nti ne Uganda ya kyangu buli omu asobola okugikwata kyenjagala bategeeza muleme okuzanyisa ekintu kyebayita gavumenti muleme okuzanyisa ekintu kyebayita gavumenti buli omu waliwo ekiseera nga besigye
muganda wange Colonel Kizza Besigye nga tasobola okugenda campaign e Karamoja, nga tasobola okuyingira ekifo gye bayita Gulu Acholi region okola campaign, olwadduka luka n'obunkenke bwali mugwanga naye kati munayuganda yenna asobola okutambula nga bw'ayagala. Gyewula ntino kaakati njagala bakubira omulanga baganda bange abali mayuge, batabani bange banabamu bakyali bato, naye kyetuyiseemu bamaama mmwe abakuze abazadde abaana bano, mumanyi Uganda wevudde weri kati na wawegenda.